Nze mbazire kyaba kadde nno omuwala ali lubuto kati emyezi mukaaga naye agamba nti buli kira ndoota nga mutuga kapalaga nyamba. Webale kuweereza nze mbazire ekyaba kadde nina omuwala ali lubuto. Okay, mumaze. Nze Ssekiboggo Ivan nkubirako n'ensonga yange enkulu nammaze. Amzaina nyamba guy yanfunyisa olubuto naye bwe mugamba okumpa obuyambi agamba tebannamusasula naye okuva ogwokusooka paka kati tampanga buyambi. Nze George. George atalina musaayi. Oli otya George atalina musaayi? Ntegeeza tiimu Kapalaga nti nga 19 omwezi ogw'omunaana tulinayo beach party. Ebisingawo mukube ku 0703 931 3359. Okay, ndowooza tiimu Kapalaga muwulidde. George atalina musaayi agaye tulina beach party nga 19 ebisingawo kuba 0703 931 3359. Mbadde njagala kuyamba ku Zaina ono naye Zaina teyataddeko simu. Simu ya mwami. Kati sirina bwe nkuyamba. Bire kuwona agaa nti omuwala amugamba amuloota amutuga. Tulabe. Tambo byewa mayaika bimulinnya. Sunseed cooking oil buto mulungi gwosaanye okusikisa buli kyosiika. Nolwekyo mukwano gwange bwobanga weetaaza okusiika noonya buto oyo wa Sunseed cooking oil. Katulabe. Halo? Halo? Uli otya? Hey, yogera konyo. Uli ato. Otyo gwe mwami yani? Mbazira. Beto. Mbazira nyonyole chizibu chon chitegele. Kuhono mwami yani? Agwe nkumazi. Wanga boba waweleza message. Naye nga tomanyi nakyoweererezesa awo gwe mba nkutadde. Njagala kulaba ani gwe nsobola okuyamba. Nze nze mugenyi webali program nina omuwala yanimba okumuwasa. Nze mbazira Samuel Katugo Nakasonga, happy birthday to my sister Rachel Nambazira. Shizi message neddukawo. Nze agaba nyamba bambi omuwala ndaga nti nanjagala naye nze sikakasa oba njagala. Evarista mbeera kamusene nenjagala akayimba. Okay. Webali kuweereza nze mbazira. Mbazira aweereza message nyingi naye tamanyi nakyaweereza. Ngezaawo okulaba mwana muntu ki gwe tusobola okuyamba. Zaina abadde n'ekizibu naye ndowooza oba essimu anaagye tusomera. Tulabe oba tusobola okufuna Zaina ne tumuyamba. Hala? Zaina nyamba gayi yanfunyisa olubuto naye bwe mugamba okumpa obuyambi agamba tebannamusasula. Seba omukyala ateekeddwa kusaba disente zekozesa buli kaseera omwami aweza tebannansasula kyokka ate nga waliyo ne babosi nga ddala kituufu tannansasula. Tukubire ku Zaina tulabe oba tusobola omuyamba tumanya.
Zaina. Waje. Ngo yogera ampola. Apala gari ndo. Yogera ko nyo okusinga awo. Ombulire ekizibu kyo nkitegeere. Yogera ko nyo kachinga liwete. Kati awo nkuulira. Mbade njagala kunyamba. Anti nyonyole ekizibu kyo. Kati yali yakunyonyola mu January. Yogera nyo. Otyo? Nayo wangi? Nkuulira. Nti nayo okuva January. Nga omusawo obuyambi abeera nga mabunaekiranaikekire okuva January kekeuka ebimu ebiri oba munda oba mu mwana nange ekimanyi. Tomanyi lubuto myezi gye lulimu? Simanyi. Olubuto olwani? Ani aluina? Inge. Tomanyi olubuto lwa myezi emeka? Lwa munana. Kati lwaki ogamba mbu oba ziduli muwendo oba munana oba nange simanyi? Mwaki nange mbadde mbalabalamu awo. Ye? Mbadde mbalabalamu awo. Omusajja wamusangawo kufunyisa olubuto? Namusangawo. Kati lwaki toddayo ewuwo, tewaki togenda ewuwe n'akuwa obuyambi gye wamusanga? Taliyo. Aliriddawa yalagawa? Abeera lya ntonde. Lwaki togendayo erya ntonde gye mbuuza? Akalaga ngende ate nga taliyo. Ate ogambye abeera lya ntonde? Nantinze yangamba gye abeera kuba yagenda. Kati bwe wagendayo nga taliyo? Yasenguka? Kati ewaabwe yewa? Tomanyi ewaabwe? Kati esaawa eno oyogera naye oba toyogera naye? Ntera okwogera naye naye era nga si. Naye nga ki? Nga si buli lunaku. Kati gw'obeera wa? Mbeera wa mami. Ani alabirira olubuto? Mami wange. Kati omusajja bw'omugamba bw'ogamba maama wo n'ayogerako naye amugamba ki? Ntasobola kwogera naye. Kati nze obadde oyagala nkuyambe ntya? Njagala kaparaga omukubire. Yogera nnyo. Njagala omukubire. Otyo? Njagala omukombe. Otyo? Omugambe ndi mu ddwaliro olabe oba asobola okukya. Omugambe ndi mu ddwaliro weeki ne weeki naye njagala ejje maama. Omugambe nze nkuwadde lwasala omuwala ne bamusabye namba awaddeyo ennamba ye. Kati nsomera essimu ye kale. So me simu ye. So me di 0 5 0 0 5 0 0 5 0 aha. Ina 5 0. Aha. Ina 3. Aha. Ina 3. Bamuita ani? Kale. So, the number you dialed is busy. Number ange eri busy. Alaga damu ngere ejeko. Ono Emma. Wange. Jebale mwami Emma.
Kale sebo, oli ili antonde? Sebo. Osobola okujja ke Kampala? E Kampala? Ee. Atawe. Waliwo emergency kwetagisa, waliwo mwala ali wano ali lubuto tuli naye mu dwaliyo naye talinako amuyamba tugambe gwo osobola omuyamba. Anti kati omuwala ali wano talina butalinaako muntu yenna amuliko. Kati tumukolako paka lwono ofuna. Na kuyamba komangu kubanga tetwagala nyate mukola kuba kukola ku bantu bettatege. Erasi mani ajimani kwa ku erasi batinda kukubi bange erasi ya nambu ya sio. Kati ka kugunza ku mugunzi ya mukati. Kale sebo. Leta tate erasi. Andi bamulese ngali olubuto lukuze abade tamira abade tanywa dagala. Kati dua ikaluagala kwe changa. Asingo ya mbeo ya jipe kisa hapo kubanga. Kwa nga jenga nga kiku bi jokta kiyaka nitakula kwa mbuna dagala. Obadengo mweza sente zinywe dagala? Aha, kapi yu ya jipe kisa hapo kwa nga kwa zinyo ule unatema jendo unsa enyo. Kutoza kumbele yetu wali. Chokka ya tenoza mbramungu wangi. Ante mbera edwalire jjango omuntu ajja anywa eddagala. Kakati ono alina obuzibu abadde tanywa ddagala ate olubuto lukuze. Kale sebo, webale nnyo, n'omukubirako bw'anaabazza engulu ndowooza. Owai, omucha mwami tewambulira nti wetaaga sente za anti nento. Kukulaga nari mugamba. Ngagamba chi? Mugamba anti agambi singa waliwa mugamba nebo yandu weta inati ya yandu wada iyayo wachidi. Kaka wakulita na mugamba, na mugamba. Sora na weta mwe tika kati. Kati wakueleza sente aweleza anga meka. Wadde chikumi? Wadde. Kati vyo kumenye ukuru utia? Kupala gawali wa dagala ni watu. Wanji? Wali wa dagala ni watu mbeli. Nenga. Chegeza wakuma ndari ya do kumenye ukuyo yutabichi. Nika kipapala gawali banga lorikore kusemi kutakito ukuyo yutabichi. Hei. Ndi oinako makoemeka. Ndiziinga mukaga. Hey. Ya mbadde sima. Kati ku miezi mukaga wali oyoyota. Ale mali oyoyota na nikuba na lisibera naye. Hey. Kale kankusabira ozale bulungi kamne ana abantu ngababo bakwe ku magezi. Ale. Bogapa. Wanji? Neda sebo. Anasema ta Steve ndikabani huru. Otio? Ma kawala be boyi kitufa kwaga kubati ye akakawanya service. Neka kuingilize. Eh.
Fena tuli bakozi abaganda tebabaawo. Imite sawa sabani bonna. Kale, webale kuwuliriza empologoma y'eddembe. Hello Radio Simba. Hello. Kapa. Wanji. Kekiriwo naye. Mm. Amanya Rubula Frank anti kiwenda ti Mario. Yesem. Ngambo omukyalo oyo. Agumikirize mutende bagira musindikire. Ye. Nyabo nyabo ndozo uwulira bye bagamba. Hello? Hello? Wanji? Hello, hello, hello. Hello, Christine, I'm a Tuska. Christine, you get a call ne Zaina, I know Zibu. Hola, I'm a Tuska. Hmm. I'm a Tuska, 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 Eka sio kirungi aliwa mama wangu. Kati omwa magezi sio gera Ama lo yo yo da que no puma no que nada de la casa vaya yo no sé. Haga magazine hago gamu esa ina. Ah si cariño yo amo la va. Tengo que ir a cuyo Bye. Zaina ndozo ulide amagezi gaba kafulu. Iye mpulide. Ah, kali tukua galizo kusini kukulunzi. Kali. Tuleka palaga, ea tumba abami. Tuleka palaga.